Exodus 23:20 agamba nkutumira malayiika akukulembere akuleete mu kifo kye nateekateeka. Ne bw'oba olina emigugu kyenkanawa, Katonda bw'aba atumye malayika emigugu gigwa. Ne bw'oba olina emigugu kyenkanawa, Katonda bw'aba atumye malayika emigugu gisaanawo. Katonda akutumira malayika akutwale mu kifo Mukama kye yakola ki, kye yateekateeka. Kati malayika ono kye mwagalira talina interest mu byaffe. Ate malayika atya nnyo Mukama n'okusinga bw'otya Mukama, tayagala ddeyo ng'atwala amawulire embo bye yakuleetera wabigaana. Malayika kye yava akwata Zaakaliya n'amuziba omumwa. Ebiro bituuse okujjako omugugu, bakwogerera nga bw'otalina mwana, ate otandise okuteeka ebirimi mmannyo mu bunkaddiye. Akati malayika n'amugana naye omanyi nze Gaburiyeri ayimirira mu maaso ga Mukama. Kakati engeri gye muli babiri, ate saagala otwale obutakkiriza bwobwo obunyumyeko eri mukyalawo, kati ojja kumala ebbanga nga toyogera. Zaakaliya we yakoma okwogera awo. Zaakaliya ng'addayo ewaka. Luka Esulemu 2:4. Elizabeth n'aba olubuto atodde. Luka Esulemu 2:5 n'awa obujulizi n'agamba bw'ati nti bw'atyo bwankoze Mukama mu nnaku ze yantunuuliriramu okunziggyako ensonyi mu bantu. Nyamba osome ennyiriri ezo.